ebintu bino olabanga ebya sakasi, olabanga ebyokunyumya, naye endagaano gye tuteekamu abaana obulamu bwabwe bwenakubanga endagaano gye tulwanagana nazo bajjajja be baazikola ne bazituteekamu ne zitunyweza nga leero omulaba tulwanagana nazo. Naye bwe tubateeka mu ndagaano, abaana b'abaana b'abaana basobola okukola ebintu byonna naye endagaano ne basika ne bakomyawo. Eyo endagaano yokka nti abaana ba Isirayiri katugende ku musango gwe tukola. Olaba oluyimbanga olwo olwonyumirwa mu ki? Naye ka babadde bategeeza kusaba. Angu yogera yogera n'ayogera gy'olina obugandi Mukama, nze abaana bange mbakuwa gye n'abaana b'abaana bange. Okuva essuula. Exodus okuva essuula ey'okubiri olunyiri olw'abiri mu esatu. Awo ennaku ziri bwe zaayitawo ennyingi, kabaka w'e Misiri n'afa. Abaana ba Isirayiri ne basinda ku lw'obuddu bwabwe, ne bakaaba n'okukaaba kwabwe ne kulinnya eri Katonda ku lw'obuddu bwabwe. Katonda n'awulira okusinda kwabwe. Katonda n'ajjukira endagaano ye gye yalagaana ne Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo. Owedde bw'akijjukira mwana wange endagaano eno oyinza n'okubaoaaaaosinkana Mukama, naye abaana bano ne baba nga balinaendeera bwe bayita ne baba bwe basinda nga abaana ba Isirayiri bwe baali. Katonda n'ajjukira endagaano agati obudde bwali bwe buti Victory Church eyettaka Junde mwalimu omukyala nwamuyita Christine Otai n'agamba bwati ne bwati ne bwati emmotoka nekweneyeuga nga basikalimu nyenaku ne bavaamu balamu mwanange gyeki ate kisobokera jaa olinaga nti emmotoka yagudde twawunyola bundi yagudde mwata Mukama najjukira endagaano. Ate mwana nge mwesi bwaffe tuzimenye enye tagimenye endagaano yetemenyeka aija kwalitugaire mukubeyo waliyo omukyala bamubbako omwana abantu ne basala abaana ne basala abaana gye babatwala omwana ono bwe yatuukanga omwana abulidde kutya esande obazaali kukisanyukira bintu bya dda tinaye omwana oli gwe baatuuka okugaa nti bamusale omusawo naga nti omwana awunya omusaayi mumufulumya mukulume awunya omusaayi goroza gwali gwali ndagaano ya musaayi ya Yesu yawunya nebalemesa kakubuli bwe tuba tusaba tobizanyirangamu byakusabira ddala ebintu bya ddala oyinza okugala nti omusajja gwe twagendako muyaayi si muyaayi omusajja wa ddala amiina atubadde tujja tutambulira mu kigambo eky'eddoboozi lya Katonda naye lwetwagala tulabe ki ekiremesiza eddoboozi lya Katonda twagala tukabireko ku masiga agali ku bulamu bwaffe nga galemesezze nga eddoboozi lya Katonda okulabisibwa abapya tusanyusa obbalaba Victory Church tusanyusa obbalaba twebaza Katonda olw'ebyamagero twebaza Sara wali yazaala omwana Mukama mulungi twebaza kwaya mutukola bulungi aliwa nga leeba mukola bulungi nama kale mutukola bulungi Mukama mulungi omuna kefe mukubawa gemwagala tetulina ketulina naye yaabawa ekyo kibini ekituufu Mukama mulungi tubebazani mulebaddala tugenda kabira kasimasiga gano agalemesa eddoboozi lya Katonda okukola tubadde tujja tubitambuliramu kati no twavuddeyo mu kitabo ekyokubiri kulimu muwulidde nga babagamba ne tuyingira mu lubereberye kuliko essuula ataano baluwa nga wamazeeko Ana wamaze kondaba wetakula kutu.
nalagira ati tukomawo tuddamu lutunya twagala omwaka tugenda kumalako nga tukisomye emirundi ena mukyala Haji wamazeeko gyemulyeyo wamazeeko yamazeeko twebaza katonderwa bamazeeko n'abalamulya kumalako mukwano gwange jangu pangula maziga tugakabye ekimala waliwo amaziga agatutambulirako waliwo amaziga bamaama ge baleeta bajjajja ne byonna bye bakolanga byaleeta amaziga kulamu baffe jangu gatwambule jangu otwambulire ddala amaziga ago tufuule baddeeme ogambye nti olisambula maziga era ogaye nti amaziga gayinza okubaawo ekiro naye bukyanga waliwo essanyu jangu mukwano gwange otwambaza essanyu mukama nga tufa mu kitabo kino eky'eddoboozi leka obeewo beriyambye leka obeewo berigolokosa gye babadde leka obeewo ebyamagere ebigolokoka leka obeerewo abaami b'abantu ababadde be basiru nga balina okubawasa bagolokoke leka obeerewo abakyala b'abantu ababadde bakwatibwa eddoboozi lino eryajja Lazaale Magombe libajjeyo eddoboozi lino tulituma oba bali mu America oba bali mu Ngereza oba bali mu Uganda oba baziikibwa Magombe oba bali mu nnyanja leka eddoboozi libawambe abaami b'abaana bano n'abakyala b'abaana bano liwambe abaana baffe abalina okugenda mu buto leka libawambe yonna gye bakwatiddwa abaana baffe abalina okuzaalibwa mu Victory leka eddoboozi lya Katonda libawambeyo libaleete mu buto z'abamaama baabwe mukwano gwange eddoboozi lyo leka liwalule amayumba liwalule amamotoka eddoboozi lya Katonda liwalule emirimu ligireete tukole osobole okuweebwa ekitiibwa n'ettendo mu linnya lya Mukama Yesu. Zabuli Psalms eyabirimu omwenda olunyiriri olw'okutaano. Eddoboozi lya Mukama limenya emivule. Weewaawo Mukama amenyaamenya emivule gya Lebanooni. Eddoboozi lya Mukama limenyaamenya emivule. Emivule z'embeera. Baali batunyumiza nti olabe emivule kino ekiri esayidi zebaginaffe Baganda baffe Lusoga eyo. Kyogwa omufule gusobola okumalawo emyaka ebikumi ebyo nga toweguli mulamu naye Mukama agambye nti eddoboozi lya Mukama limenyaamenya emivule ekitegeeza tilisobola okumenyaamenya ne lisingasinga amaziga bajjajjaabo ge baakaaba nga nawe obadde okyagakaaba ne gafuuka obutaliimu gayinza okuba nga amaziga gakufuumulwa gayinza okuba nga amaziga ga mirimu ga mizigo nga tebasimba baba walula muzigo ne babatwala obasiika waliwo amaziga mangi getulina nga gandwadde zitambulira mu famire za sukaali za puresha sukaali n'ebirala naye Katonda n'akusomesa n'akusangula eziga asobolera ddala menyaamenya enfule yogera genda osome endoza yogeraku Katonda wamanga olunyiriri olw'omukaaga era agizinyisa ng'ennyana Lebanooni ne Siriyooni ng'ennyana y'embogo agizinyisa ng'ennyana kwegamba tegirimu egyo emivule oba ezo embeera asobola okuzizinyisa ng'ennyana ne zifuuka obutali abooluganda waliwo ebisoboka Katonda asobola okuzingasinga okumanya Katonda asobola okuzinga nze nali mutandi mulungi abadde ngamba abafumbo kizennani omwenge n'omutinemuno
Simon Kawala Tinati. Nenga, Musabro Kuma, Pretty Abia, eh? Mother Mamma. Ah, so I never got tested. Naina, Nuanga, Nayo. Nantegera, the Pretty of Jimmy Yapon in Jima, Naya Rong Kuromoto. Never superman Yamu. Already, Mamma, Katona, and Chifida, Daramuda, was the devil to Muria, what is Jampa? I mean, why you were there? What's your own one that was simple while this was put away? Now we go right in the end of Ugani. I won't get a cosetti. Won't get the wood in when she put ya in what? Put ya, Gani. Never told us all of us in this army. Oh, you took Gandia, my daughter. Now I can't song us in that yoga. Zendaba toli zara mwana. Zendaba uli wote. Baikuli ya gambe katuna wali na mwiti wali chuma. Katiforuli na ensonga zomu saumu. Nongu wa muti. Na henga tu wachari uo katuna. Wachari uwa soro kuzini saa. Visi wewe nge nyana. Agameti nge nyana yembogo. Ojita mele banji muzi. Ebana amanyi machi kubanga ebanvubuka ebanto byongera osomeka olunyiriri lw'omusanvu eddoboozi lya Mukama lyawula ennimi z'omuliro eddoboozi lya Mukama lyawula ennimi ez'omuliro embeera ng'oli mu muliro lisobola okwawula ennimi ez'omuliro lyawunyawula ennyanja emyufu gwali muliro ng'abaana bano abayisirayiri bana ababano babagoba. Hey, hey. What you always have to come running or to Yankee put. Then I have a go about to Suwanina Majambia. Maybe so. No, but wait. This is a road crowd and Baba Sokuga back to wait. Narada Ko, Rumuk Manawa, your dream. I won't kind of look at you on them. Yeah. What was sent out in the south? We had done it with some money. Never too long to say that. Never much more the one of Kurako. Oh, now, come on now, I'm going to go to the same back home too. Kakuratia. Oh, my. But send out one another young man to I'm not sure what you're doing. Nina por mani mukana ndo mabulongo saya korate pomfu nina bakawete ne batugamba mukiende pombo ne tugende pombo resta na gamba tagenda kaga ote barongo sawo te bakwata ko wati awete Never come out, never come out.
olunyiriri olw'omunaana eddoboozi lya mukama likankanya eddungu mukama akankanya eddungu lya kadesi mukama akankanya eddungu eddungu ye muntu akugamba nti tolizaala mwana kyagwa kyakola ki likankanya eddungu agamba nti tolifumbirwa eddoboozi lya mukama likankanya tuina omwana sara mujjukira abaali emasuuti noze yafumbirwa ngaali myaka 30+40 embeera neyitamu ne baseka ne boogera omwami we yali wa church of Uganda ne bakola byonna yankubira simu noza ngaali myaka 40 yangamba mami neetisse nkoze ki kimwana bamugambye abiri ebizimba bamugambye osimanyi nabaana yakyuka bamugambye byonna bagenze basaza amagezi bagenze babagezi mugende muteekemu omwana bino ebyokuteeka sara naga nti nze sikola nakikontanaani oba kutampa mwana yesu bwe yawulira ekyo nze gamba yasitukiramu katono nesaaka emulemu okwambala nagamba nti ono omwesigwa bitya waliwo naga nti ono omwesigwa omwana nawaluluto eza saala zaga omwana alimyaka nawoki olwalira alibali ayonsa abayogeranga bagamba saala wazaala omwana katonda gy ali mukulu ebyate babyogera kitono abala baga nti olina gyewalaze lalirakusa katonda asobola okwogera eri eddungu eriyo walamuddayo omukambe tedolosi lya katonda lyogera eri eddungu saana alina obwama bwatukuwa kitwe kyeyakulaga akapapula tolifumbirwa kubanga tolizaala bino birikola bwe biti obwo obwama bwatukuba katonda asobola okwogera eri eddungu yongera osome olunyiriri olw'omwenda eddoboozi lya mukama lizaaza empeewo lizaaza empeewo lisobola okuzaaza empeewo mpeewo nedduka ndiyambiro naye ndowooza nti eba edduka bweti ngeno omwana akunkumuka ati eyinza okuba nti empologoma egigoba ngwate empologoma twali tuyite ne tuulaba ogwo muwewo abasajja ne baga nti singa sibudusi singa empologoma zibumalawo naye empologoma zirya bano bamuzeeyi bamaama saala